Egwanga lya Kenya yemu kunsi kusemazengo wa Africa erange elimu East Africa ezili nobukulembeze nga egwanga lino bakamala okulonda omukulembeze owokutaano okukwata enkasi nga simulala okujjako William Ruto nga bakafuna abakulembeze batano erange ebyobufuzi bikyagendera ddala maaso n'okubanga binyikira munda mu ggwanga eryo abakulembeze n'ebyannabyobufuzi bangi abali n'ensimbi ezibayitaba olunaku olwaleero mu top 10 ani asinga tukuletedde bannabyabufuzi 10 nga n'abalala bava bulambu enseeno abakyasinze okubeera nga bagagga munda mu ggwanga erya Kenya. Mu kifo eky'ekkumi mulimu Amos Wako. Ono yaliko ssaabawolerezi wa gavumenti, musajja munnamateeka era nga ekifo kino yakitwaddala ddala emyaka kumpi 20 malambirira. Alina emyaka 77. Ono mu byobufuzi ebyaddala yabitandikira mwagwa 1991 azitowa ensimbi dola za America obukadde 5. Mu kifo ky'omwenda mulimu Mwaiki Bachi. Ono kati mugenzi era nga yaliko omukulembeze munda mu ggwanga eryo mwagwa 1963. Yaliko omubaka wa parliament era yakwatako enkasi okukulembera eggwanga erya Kenya okutuukira ddala mwagwa 2013. Ono ayina ebyobugagga ebitali bimu omuli ettaka, ebizimbe n'ebintu ebirala. Ono we yafiira ng'ayina emyaka 9 egy'obukulu abalirwamu ensimbi dola za America obukadde 5. Mu kifo ky'8 mulimu Johnston Mauthama. Ebyobufuzi bye yabitandikira ddala mwagwa 2007 nga yaliko mu kifo kya Code Alliance Chief Whip mu Senate. Ono alina ebintu ebitali bimu mwajja ensimbi omuli okuyekula ebyobugagga eby'omuttaka, amayumba n'ebyobulimi. Ayina emyaka 6 nga ebyobugagga bye bibalirwamu dola za America obukadde 6. Mu kifo eky'omusanvu mulimu Moses Watengola. Moses Watengola ayina emyaka 6 nga ebyobufuzi yabitandikira ddala mwagwa 1993 era nga yaliko Senate. Ono mwagwa 1993 yali memba wa parliament okuva mu Kanu era okutuukira ddala mwagwa 1997 yaliko minister avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru n'ebirala azitowa ensimbi dola za America obukadde 10. Mu kifo ky'omukaaga mulimu Kilatu Murungi, musajja munnabyabufuzi era nga ono ajjukirwa nnyo mu kulaba ng'alwanirira ebibiina ebingi okusobola okulaba nate nga bitambulira ddala era nga mwagwa 1999 ajjukirwa nnyo nga eyakola ekyamaanyi naddala nga akomawo okuva nate mu buwaŋŋanguse mu ggwanga erya America. Musajja muyivu era nga Harvard University gye yasomera amateeka. Mwagwa 1999 yagendera ddala maaso n'okuba ng'ate ayingira ebyobufuzi nga yaliko ne mu Ford n'ombaka wa parliament akiikira abantu ba Meru constituency. Azitowa ensimbi dola za America obukadde 2 nga alina emyaka 7. Ebyobufuzi eby'amaanyi ayibereddemu ddala okuva mwagwa 1999 era ng'ensimbi ze azijje mu kubeera munnamateeka. Mu kifo eky'okutaano mulimu Mike Sonko. Mike Sonko musajja alina ensimbi era zimuyitaba nga gye muvuddeko yaliko omubaka akyekirira abantu ba Madaraka constituency mwaka gwa 2010. Yakomawo okwesimbawo era nga yaliko senator wa Nairobi okuva ddala mwaka gwa 2013 okutuukira ddala mwaka gwa 2017. Ayogerwako nga omusajja abadde mu coalition member for democracy and reforms nga azitowa ensimbi dola za America ezisoba mu bukadde 2 alina emyaka 47. Mu kifo ky'okuna mulimu William Samoei Ruto. Ruto ayogerwako nga eyatandika ebyobufuzi ng'akyali mwana musaayi muto nnyo mwagwa 1992 nga ayingira Kano. Ebiseera ebyo nga president eyaliko yali Daniel Arap Moi era yaddamu n'alondebwa ng'omubaka wa parliament n'ayingira ebyobufuzi eby'ekikulu mwagwa 1997. Ono azze aweereza mbifo ebitali bimu nga minister of home affairs n'ebifo ebirala nga abaddeko amyuka omukulembeze munda mu ggwanga erya Kenya okuva mwagwa 2013 okutuukira ddala mwagwa 2022 ate we yakutte enkasi okukulembera eggwanga erya Kenya. Nga wetuukirira kati
ye present owokutano munda mu gwanga eryo aina emyaka 55 nga alina business ezitali zimu omuli ebyobulimi aina amayumba aina hotels azitowa ensimbi dola za America obukadde 4 mu kifo ekyokusatu mulimu Gideon Moye onono ayogerwako nga omusajja alina ensimbe ng'ebyobufuzi bye okuvedera mwagwa 2013 ebiri serious yabitandikira ddala mpaka mwagwa 2017 n'emyaka emirala egy'enjawulo mwaze awerereza nga ssentebe wa KANU era nga ajjukirwa nnyo mwagwa 2017 okuwagira Uhuru Kenyatta mu byobukulembeze azitowa ensimbi dola za America eziri mu 5 birambirira ye ssentebe wa KANU ensimbi azijja nate mu mayumba ettaka n'ebintu ebirala alina emyaka 58 mu kifo ky'okubiri mulimu Raila Odinga yatandika ebyobukulembeze ng'akyali muvubuka era nga awererezezza mu gavumenti ezitali zimu aleese enkyukakyuka munda mu ggwanga erya Kenya omuli okulwanirira emirembe sakati n'obwenkanya ebibiina ebingi okutandika okufuna obwetwaze n'amaanyi Raila Odinga yesimbyewo nnyo kumpi emirundi 5 mirambirira wabula ng'awangulwa ensimbi ze azijje mu ttaka amafuta amakolero business ez'enjawulo azitowa ensimbi ezisoba mu dola obukadde 5 alina emyaka 77 mu top 10 ani asinga n'abamu ku bakulembeze era n'abaalika abakulembeze munda mu ggwanga erya Kenya naddala mu byobufuzi abakyasinze okubeera n'ensimbi mu kifo ekisooka mulimu Uhuru Kenyatta abadde president yesimbawo mu kusobola okulaba nga akiikira abantu be Gatundu South Constituency era yawererezaako mu gavumenti ya Daniel Arap Moi zakate n'emitendera emirala ono afuze ebisanja bibiri munda mu ggwanga erya Kenya alina ebyobugagga mwajja ensimbi ze omuli ettaka ebyobulimi ebyenfuna banka n'emikutu egy'empuliziganya ayogerwako nga bwe bamu ku abo bakyasinze okuba nga balina ettaka eddene alina emyaka 6 nga zitowa ensimbi ezisoba mu miliyoni dola 65 oyo yabadde top 10 ani asinga ne bannabyabufuzi 10 munda mu ggwanga erya Kenya abaliwo nga n'abalala bavuddewo abakyasinze okuba nga boogerwako kuba n'ensimbi munda mu ggwanga erya Kenya.